Mawokota bategese omwoleso mwe bayolesereza bye bakola mu bitundu ebyenjawulo ebiri mu Mawokota era basiimiddwa olw'eddimu ery'amaanyi lye bakola naye babasabye ebintu bye bakola bafube okulaba nga babyongerako omutindo okusobola okugaziya akatale. Essaza Mawokota erizingiramu okusinga disitulikiti ey'Empigi litegese omwoleso okutumbula ebyenfuna by'abaliwangaliramu. Basinzidde ku mbuga y'essaza e Kamengo Butoolo ng'aboolesa bavudde mu magombolola ag'enjawulo. Katambala Haji Sulaiman Magala ow'essaza Butambala akalatidde bannamawokota okwongera omutindo ku bye bakola. Bannange mwe abakuteera wano ebintu ne mwolesa abazze okulaba muleke kunyumirwa bunyumirwa wabula baako kyokola ki kyotwala. Katikkiro wano atukubiriza okukola obutaweera naye nga byokola jangu wano okole kyokoze ki kyomaze okutegeera. Mbakubiriza bassebo ne bannyabo okwongera omutindo ku buli kikolebwa. Kayima Gabdiel Kabonge akulembera essaza lino asiimye omubaka Yusufu Nsibambi olw'okubasakira. Akoze omulimu gw'amaanyi nnyo mu kuteekawo emirimu mu ssaza lino era tujja musaba agende mu maaso. Naye bannamawokota kye mbasaba ebintu byaffe eby'emawokota tubisseeko essira. Elizabeth Birungi avunaanyizibwa ku byenjigiriza mu Mawokota alambuludde ku by'obulambuzi ebiri mu kitundu kino. Tulinawo olusuku olulabe eka 10, tulinawo emmwanyi, tulinawo engoma zaffe. Ate sitwala okusaza wokka naye mu Uganda yonna ffe essaza Mawokota ffe tukola engoma. Aboolesezza bwe bati bwe boogedde ku bye bakola. Era abavubuka bayisobola bulungi okukisooka tubayigiriza ebyokola okubeera nti bafuna obukugu okukola ebintu ebyenjawulo ddala ebizimbisibwa. Ssentebe w'eggombola y'e Kamengo Samuel Sonko agamba nti omwoleso guno gubazibudde amaaso ku bikolebwa ne yeegattibwako Asumani Nkolo awagira ennyo emirimu gy'ekitundu. Sookera ddala ndi muvuka mutongo bwondaba neetaaga eggwanga lyange okulaakulana n'ebitundu mwenva. Ensonga lwaki nvuddeyo era sijja kulimba nja kusigala nga ndi muwagizi era ndi muwagizi nnyo wa ttiimu ya Mawokota era nnwana okulabika nti Mawokota etwala ekikugu. Bya Vincent Kizito Mutalemwa, Soroti TV, Omunyo.